Yesu yakwatiddwa olunaku olw'eggulo era mu ttuntu ly'olunaku olwaleero Yesu aleeteddwa mu kkooti avunaanwe emisango. Yesu avunaanwa misango ki? Kwaniriza waneno ku SMX Media nange MC SMX waneno tuba ne updates buli lunaku buli kiseera. Story wejjawe tugikolera esinga okubeera ekikulu ki story za tuzikonvertinga ne zibeera nga ziwewuka datawo aleme kubeera nga agenda mungi. Bambi kankusaba subscribinga onyigende ku notification bell eyo ebisigadde obitulekera. Ate gwa na business enjawulo nga ndiyagadde okubeera ng'olanga naffe okuba bukubiko ennamba y'essimu gwa n'oluyimba lwa audio video mukolo kukyala kwanjula prompate oba mulina oluyimba olw'essomero ab'essomero tubawa discount okwata ennyimba zammwe ez'amasomero okuba bukubiko ennamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera. Yes, omusajja ffenna gwe tumanyi obulungi si gwe mulundi ogusoose okuvaayo mu mawulire ono nga yeeyita Yesu era Yesu bw'atyo mu ttuntu ly'olunaku olwaleero aleeteddwa mu kkooti. Yesu ono avunaanwa misango ki? Yesu avunaana musango gwa kugaana kumubala nga yategeezezza abazze okubeera nga babala abantu ewuwe n'abategeeza munera ye si wa ku nsi yava mu ggulu n'era ye talina kubeera nga abalibwa ku nsi wabula walibeerayo sensansi mu ggulu okubeera nga babalaba malayika n'abantu bonna abali mu ggulu awo ye alibalibwa naye waneno ku nsi nga mubala abantu b'oku nsi abadan ye tagenda kubeera nga abalibwa ku bantu b'oku nsi olw'ensonga si wa ku nsi ye wa mu ggulu. That means results zemugenda okujja ku bantu b'oku nsi naye nga mubaliddemu n'ab'enjuye zigenda beera nkyamu we munaabala miliyoni 99. That means abantu abali mu ggwanga erya Uganda tebali 99 kubanga mubaliddemu atali wa ku nsi ye ng'omuntu neera ngo naye Yesu atuvuga speed. Ono Yesu weeyo side z'eruweero w'obulenzi nera ng'asumba ekkanisa emanyikiddwa nga King of Star Global Eden Church eyo gy'asumba nera nga ngenda beera nga ngezaako okukola follow up kuwene details ku misango egiri mu kubeera nga givunaanwa Yesu ono na biki omulamuzi kyasazeewo okubeera nga kikolebwa Yesu naye yabategeezezza si wa ku nsi.